emitawana jiyongedde mu bendo bendo lye Buddu omuntu omulala naye asangiddwa nga atemeddwa b'ebijambiya omulambo gwe ne bakuleka nga bakuzinze mu bulangiti mu njumu abadde asula yeka omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja bino yabirina ab'ebijambiya nate bongedde okuteeka bannamasaka ku bunkenke era nga bowulirira bino nga bangi mu byalo ebiri mu ggombolola ye Kingo wamu ne mu division eyakimanya kyabakuza mu kibuga Masaka amaloboozi agavaayo abantu abamu balowooza kukyakusenguka mu bitundu bino okusobola okutaasa obulamu mu kiro ekikesezo olwaleero ab'ebijambiya abazinze amaka g'omukadde musajja mukulu ayitibwa Henry Kirembwe ng'ono abadde yakazibwako erya mwana ku kyalo kyoko Kaganda mu ggombolola ye Kingo mu disitulikiti ye Rwengo ku luguudo oluva e Masaka okudda Mbarara nga mu nnyumba mwabadde asula yekka mwe bamutemedde temedde ne bamutta oluvannyuma omulambo gwe ne baleka nga bagusibye mu bulangiti ye ab'ebijambiya bano olumaze okutta musajja mukulu ono abadde aweza emyaka nga 8 egy'obukulu nga yali musawo mu ddwaliro kyokka oluvannyuma n'awummula bakutte essimu ye ey'omu ngalo ne bakubira muwala we yali emitala w'amayanja ne bamutegeeza nti kitaawo tumusse kubira baliraanwa be omuwala naye akubidde muliraanwa wa kitaawe ayitibwa Ssebunya ng'ono bwe bukedde n'agenda n'abatuuze abalala kwe kusanga nga ddala omusajja mukulu ono bamusse ono awezezza omuwendo gw'abantu babiri abattiddwa ab'ebijambiya mu kiro kimu ekikesezza olwaleero e Masaka era nga kati abantu baweza 24 abakattibwa mu ssabbiiti 3 zokka e Masaka nga battibwa ab'ebijambiya ng'ono yeegasse ku mukadde Maria Nakato naye ow'emyaka nga 8 egy'obukulu ow'ekitenga ALC1 naye eyattiddwa mu kiro ekikesezza olwaleero Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Ekitongole ky'obwannakye we kitakabanira okubunyisa amazzi amayonjo mu disitulikiti ez'enjawulo mu Buddu ekya Water Campus kiyimirizza okubunyisa amazzi mu byalo ebikola omuluka gw'ebutayunja mu ggombolola y'ekibinge mu disitulikiti y'Bukomansimbi olaba nnyini ttaka ewaazuulwa ensulo z'amazzi abaaganye okujja amazzi mu ttaka lyabwe. Water Campus yatta omukago ne disitulikiti y'Bukomansimbi nga disitulikiti ezuula ensulo z'amazzi era n'eteekawo ne nayikondo amazzi we gava olwo bannakyewaabo ne bakola ku gw'okubunyisa amazzi ago mu bugo obw'enjawulo ewatali kakakulizo konna. Wabula mu lukiiko lw'abakulembeze b'eggombolola y'ekibinge n'abakwatibwako ensonga z'amazzi Bukomansimbi olutudde mu kabuga k'ebutayunje wabadde wagenda okuteekebwa amazzi aga ttaapu ssentebe wa ggombolola y'ekibinge Bwanika Deo agambye nti aba Water Campus embeera ebayinza olw'obukakulizo obungi obubateekeddwako bannyini nsulo bannyini ttaka ewali ensulo z'amazzi ewalina okuggibwa amazzi. Mu nkola eno singa ekibanja ky'omuntu kisangibwamu ensulo z'amazzi ageetaagibwa omutuuzo oyo awaayo akatundu ako ku bwereere ola amazzi ne gasimibwa. Twaleeta n'amagezi amalala mangi saagala kugagendamu wabe twaleeta amagezi amalala mangi nnyo ne tulaga omukulu ndani yate osobola okufunira wano ebiromulasa osobola okuyita wano bwoti naye gonna gaakola ki gonna gaagaana ye nga weyasibira bwe twabanga ng'abatuuka ku nzikiriziganya naye ng'atujuliza banne naye nga byonna mu bufunze projekiti eno bwe yajja ekiryassaaka n'ekiryassaaka singa saali ssentebe waayo singa yagenda dda ne bagenda ogireta nga nze ssentebe weero situeri nako gaali galemye ne tufunayo abalongo abalala babiri abaatuwa emmanga gye baasima gye baateeka soola ku bwereere. Mu mbeera eno ssentebe wa disitulikiti y'Bukomansimbi Fred Nyenje Kayira awanjagidde aba Water Campus omukisa guno obutagugaba mu disitulikiti ndala wabula Bukomansimbi efuna eggombolola endala eyeetegese obulungi kubanga ekizibu ky'amazzi amayonjo kitawaanya bangi. Ffe tubasaba nti bw'oba olinawo okulembera zangayo lipooti omanye n'ensonga bw'ebeegaanye ensonga kyegikoze eki egigaanye kati amazzi ago singa pulojekiti eno esituka n'eva ebutayunja n'egenda mu kitundu ekirala tewali atagenda kubanga amanyi nsonga lwaki pulojekiti eyo ebutayunja teyatuddewo mujja kuba mumanye ensonga eyo era ffe tuli wano kubagamba nti okujjako ngaffe abatuuze nga tulina omulimu gwe tusobola okwekolamu tetukyalina bwe tusobola kutaasa mukulu wa Water Campus kutwala pulojekiti wantu walala. Ebitundu bingi mu disitulikiti y'Bukomansimbi bikalubirizibwa olw'ekizibu ky'amazzi nga mu bubuga nga butayunja abayo bafiiriddwa omukisa ogwa okufuna amazzi gano era ekidomola ky'amazzi kaakano bakigula wakati w'ennusu 5 n'ennusu 7.
Kizuli duanti abawala banji na adala masoso gebi ya romo district yechotida bawa anduka mu masomero olokuro bikoze sebuwa muna kuzabwe. Sozi sechi mpiruwazi katuwe bisinga huo. Omubaka John Paul Lukwago Mpalanyi bwabaddenga atongoza okola padizi ezozebwa agambye nti abaana bawala banji bali mu lw'okumalako n'emisomo gyabwe olw'okwewala okugenda mu masomero nga tebalina bikozesebwa nga n'abazadde banji tebasobola kubyetuusaako kino kyavuddaasalawo naddala abaana bawala abali magombola gonna okwetoolola essaza lya Kyotera ne disitulikiti yonna okutwalira wamu atandise okubayigiriza okukola zipaadi zino ng'ezimu za kutundibwa ate endala zaakuwebwa baana bonna abaana abasoboka mu bitundu bye ebya Kyotera gyakiikirira. Tugenda kuba empawalinga nga tubawa ebikozesebwa. Bwe tubawa ebikozesebwa mu magombola gaabwe, mu gurupu yaabwe, oba bali munaana oba kumi, buli omu abeere marketing officer wa gurupu. Batuule bakole paadi zaabwe, buli omu ku kyalo, era ebimu ku bye twali tugoberera nti tebava ku kyalo kimu bave mu byalo eby'enjawulo. Nti baba bakoze emirimu gyabwe, buli omu mu kasawo ke addayo n'ekyasobola okutunda ku kyalo kye. Enteekateeka eno ereomeddwamu n'omutwe n'omubaka omukyalo wa disitulikiti ey'Kyotera Fortunate Rose Nantongo ng'era ono asiimye nnyo omubaka munne olw'enteekateeka eno ennungi kyokka n'agamba nti bagenda kukwatira wamu okulaba nga basitula embeera z'abantu mu disitulikiti yonna ey'Kyotera. Kula CBS FM, nze Sose Kimpirwazi. Abeesenza mu bibira mu disitulikiti y'Mubende balabuddwa okukwatibwa olw'embeera y'obudde eyongedde okutabuka mu kitundu ekyo. Omusasi wa Facebook bana ba Kintu bino yabirina. Omusano gweyongedde okwaka Mubende ne wakati mu season ey'okusiga gweralikiriza bavunaanyizibwa ku butonde bw'ensi mu kitundu kino ne balangirira ebikwekweto ku bonna abeesenza mu bibira ne mu ntobazi. Lutete Robert Ngono yavunaanyizibwa ku by'obutonde bw'ensi mu disitulikiti eno y'Mubende ategeezezza nti akaddeko n'abagenda kukola ebikwekweto bafuuza abantu bonna abeesenza mu bibira mu kitundu kino eky'Mubende kyagambye nti baviiriddeko embeera y'obudde okwonooneka ennyo ekisusse era nga mu kiseera kino omusana y'Mubende gukazizza ebintu by'abantu byonna ebibadde baasiga. Annyonnyodde nti bano tebagenda kubattira ku liiso nti buli anaasangibwa yenna ng'ali mu yeesenza mu kibira wakugobebwamu ne poliisi kwogatta n'okuteekawo enteekateeka ez'enjawulo okukubiriza bannamubende okwettanira okusimba emiti wamu n'okukuuma obutonde bw'ensi naddala entobazi wamu n'ebibira. Andiisa akakalu nti wano nfunye mu nsobi naye ngenda kuvaawo ye guidance gye twafuna ekyo bwe kivaawo tujja kuba tukozesa amaanyi amalala agasungako. Poliisi ejja kuyingiramu tukozesa amaanyi ag'enjawulo. Abali mu bibira forest reserves era kye tugenda okukola kye kimu. Naye mu reserves, mu forest reserves temuli warning bw'okwatibwa mu forest reserve otwalibwa direct. Agasseeko nti mu nteekateeka eno empya era nga disitulikiti y'Mubende egenda tondawo emmeresezo ly'emiti mu kitundu kino gyegenda okugabiranga abantu basobole okwettanira okusimba emiti mu bibanja byabwe era n'akubiriza bannamubende okwenyigira nnyo mu nteekateeka eno. Sebuufu baana ba Kintu, CBS FM Mubende. Abakulira ebyobulamu mu disitulikiti ya Wakiso bakubiriza batuuze naddala basomesa mu disitulikiti eyo obuteesulirayo gwa nagamba mu nteekateeka ey'okubagema COVID-19 okutandika olunaku lw'enkya. Akulira ebyokusomesa ku byobulamu mu disitulikiti ye Wakiso Musawo Bone n'atukunda ategeezezza Kyabasa nti eddagala lyatuuka dda ku kitebe kya disitulikiti eyo era abasawo beetesitese bulungi okutandika okugema olunaku lw'enkya. Nga tujja kutandika okugema nnaku z'omwezi asatu nga Wakiso District twafunye eddagala 300,314,103 naye nga mu ddagala lino lya type B twafunye AstraZeneca era ne tufuna ne Sinovac. Nga mu lino AstraZeneca twafunye 1,126,608 then erya Sinovac twafunye 210,523 era atukubiriza abasomesa okugenda ku marwaliro gaffe okugenda ku masomero ge twataddewo mu bitundu eby'enjawulo mu disitulikiti okulaba nti fena tugemebwa ne tulwanyisa ekirwadde kya COVID ne tukimalawo ng'eggwanga. Musawo Bone n'atukundira akubiriza basawo b'oku byalo bonna mu disitulikiti ye Wakiso okukubiriza abantu bagende beegemese ekirwadde kino bakuume n'amateeka ga COVID. Ba VHT z'obubaka bwe balina nga bulijjo kwe kutambula nju ku nju ekirungi twabawa ebizindaawo babikozeseza bulungi nnyo era mbeebaliza ddala era mbasaba
basigare nga batambuza ebizindaalo bino kubanga n'amasomero ganaga mutujja kuba wabategeeza abasomesa nti ku somero bweri ti tujja kubanga tugemera osoba PhDs mbakubiriza nti mugezeeko okulaba nti mutegeeza abantu bwe bagemeddwa ante naffe nga ba PhD tubeere ekyokulabirako bwe tugamba nti masiki ante totambula n'obuulira n'osomesa muno kwambala masiki nga PhD tojambadde. Mwambera ye muna akulire bia njigiriza mdistrukti wa chuso Frederick Chinji Chinobe alabu daba somesa obutezi sigiriza kugenda kubagema COVID-19 kubanga tiri agenda kukiriziba kusomesa nga taina barua. Chinji Frederick Chinobe alunga mizanti buli msomesa. Obomu yizi ye nakola kusomera ino kutuwa la densite ye somero jia akulira mwichifu wa agendo kugemiru ejiruwa de. Amasomero abiri musanvu mu disitulikiti wa Kisoga galondeddwa okukemerwamu abasomesa n'abakozi ku masomero okuli aga gavumenti n'ag'obwannannyini. Okusinziira ku b'ebyobulamu mu Kisoga abantu obukadde bubiri n'ekitundu be balina okukemebwa ekirwadde ekya COVID-19 mu nteekateeka eriwo. Bannabuddu bali ku bunkenke olw'ebijambiya abawanise amatanga mu bitundu ebyo mpaka wa Paalamenti owa Kalungu West Joseph Ssewungu Gonzaga awanjagidde abakulembeze bonna mu disitulikiti y'e Kalungu basitukiremu bateme empenda okuziyiza embeera eyabagwiridde. Mu mwaka 2018 Kalungu y'emu ku disitulikiti mu bendobendo ly'e Buddu ezaalimu ab'ebijambiya wabula ku mulundi guno Katonda akyagibiseeko akasubi wabula omubaka Ssewungu Joseph Gonzaga agamba nti abakulembeze mu Kalungu tebasaanye kusuula nnanga basaanye basitukiremu nga bukyali batangire embeera eno nga balambika abantu ku ngeri gye baneekuumamu. Saba RDC chairman wa LC5 mangu dala tuito luchiko laba chairman wa LC1 na yaba defense tutekeke ngeri jetu genda okusensitizing ebi alo vya febio na okusula anga abantu bakuma bekuba gula torch zinezaka nizira gana ebi gere wansi ngeenda zigula tutekeke abantu watendike okumanyika jiwa genda okwe kumamu obutafuna temulino because abantu weyambisi zaka few okula obutemu okutemula abantu omuntu omu yake chenda mumu nano obutawaji ngarimu kayumu baki chintu chucha nakunyo yombaka wa government mu district ye Kalungu Pastor Kalebu tukaikiriza eranga yakulira ebyokwerinda mu district ye Kalungu asabye abatuuze bazeewo obukiiko bw'ebyokwerinda ku byalo okuyambako mu kukuuma obutebenkevu. Kinumwe security esoka nawe ne magama tara DC chairman wa security mu district DPC manya sirika no naye okwewa security consciousness boina kubara ngori soba disciplined. Ndingenda kuita special meeting, not a district security committee meeting. Inaja kubera wo na ba chairperson LC3. Na inda twagala okudda mune system ya fe. Yeda ya LC village. Na inga inene security committee. Bana fenecho, gema uliro kwa mbitundu ya Buganda, sigala na fe ku CBS FM yobu jajia, tunadinganida.